الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بغاندا بفي مونا بطوليزا بطولابا بكدبا فابيتي بمونا amatenda majuvu amalungi era gonnaga Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala nanyini manyi nobuyinza nobusobozi Allah subhanahu wa ta'ala oyo yatuwe chengera cheddini ya fene nunji eyo busilamu Allah subhanahu wa ta'ala yatuwe chengere chobulamu buneno era Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa ekyengera ky'ekitabo kye ekijjuddemu ebigambo bye by'amakulu nga Qur'ani ey'ekitiibwa tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omulungi asse okusaasira ebyengera n'emirembe eri omutume sallallahu alayhi wa sallama tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omulungi amusiime era amusaasire n'abantu be bonna ne bamasahaba be bonna tusaba Allah subhanahu wa ta'ala basime ate nabo bonna abagoberera mu buwufu obulungi tusaba Allah abasaasire yonna gye bali naffe abagezaako okugoberera obuwufu bwabwe tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omulungi atunyweze okubeera nga tugoberera ekkubo lyabwe abo bonna abaatusooka abalungi tuberenga tuteeka mu nkola ebyo bye baatusomesa era ebyo bye baatulekera mu mikululo gyonna gye tugezaako okukwata tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omulungi ow'ekisa ekingi atwanguyirize okugoberera amateeka ge n'okugoberera ensomesa omubaka sallallahu alaihi wasallama zeyaleka atusomeseza n'abo bonna abalungi abaatukulembera tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atwanguyiriza okutegeera amateeka ge n'okugateeka mu nkola n'okugaagazisa abalala n'okubeera abantu abalungi mu communities zonna mwe tuwangaalira twebaza mwenna ababeerako okufuba okulaba nti mufissa yakadde okubeera nti mubaako bye mutuyambako ngaffe abawalimu olw'ensonga bwe mutabaawo ate omugugu gwe twetiise ng'abawalimu guba tegusobola kutuukirizibwa bulungi n'olwekyo tubeebaza olw'okubeera abantu abakkiriza okubeera nga tubatuusaako ebyo bye twakwasibwa mu bwesige oba mu bwesigwa ne mubeera nga mubitwala tusaba Allah subhanahu wa ta'ala fenna tusaasire ate tutuuke ku lunaku olw'enkomerero nga tuli basiimu abalungi nga ne Allah naye atusiimye Allahumma amin omulamwa gwe tuliko era gwe tutandise nagwo gwakufumiitiriza ku Qur'ani ey'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala fenna tukimanyi nga abasiraamu era abasiraamu abalungi nti Allah subhanahu wa ta'ala yatusiimira eddiini eno era mu kutusiimira eddiini eno n'atulaga ekkubo nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'atandikira mu suratul baqara atugamba alif lam mim dhalika alkitab la rayba fihi huda lilmuttaqin Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu suratul baqara ku ntandikwa yaayo tugamba alif lam mim ennyukuta ezo nno fenna tukimanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala yeesigaliza amakulu gaazo yasinga okuzimanya kye zitegeeza
Tuligeza kwa kuzinyo nyula, mubutufu wazo, ne ijaz, elimu nyukutezo, mumaso. Nga tuzituseko. Ne Allah subhanahu wa ta'ala, ya manyi ama kurugazo. Kati Mwenyezi Mungu atugamba, dhalika alkitab, la raiba fihi. Ekitabo ekyo nno kye mulaba, ekitabo n'ekyo kye mulina, ekitabo n'ekyo kye musoma, la raiba fihi. Tekirimu kubuusabuusa mukyo, temuliimu bukyamu mukyo, temuliimu kubuzaabuza mukyo, hudan lil muttaqin. Olw'ensonga kyakuluŋŋamya eri abakkiriza. Abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayen eyonno. Irimu amakulu mangi nyo. Naye nga bweri topiki yaffe. Nga bugenda ng'okubeera omulamwa gwaffe okufumiitiriza ku Qur'ani ne aya ze tulina mu Qur'ani biiznillahi ta'ala. Zonna aya tujazituukako. Tugezeko okufumiitiriza nga mpola. Okujjamu ebyo bye tusobola okuyiga ebituuka mu bulamu bwaffe n'engeri buti omusiraamu bw'asobola okutambula ng'obulamu bwe butambulira ku Qur'ani. Olw'ensonga Al-Qur'an huwa al-asl lid-dini l-islam. Nti Qur'ani eno gye tulina Allah subhanahu wa ta'ala gye yatuwa kye kikolo eky'obulamu bw'omwana Adamu omusiraamu n'omwana Adamu yenna ayagala okuwangaala ng'omuntu mulamu era ayagala okuwangaala obulungi. Era Allah subhanahu wa ta'ala nti yagituwanga ky'ekikolo ky'eddiini yaffe. Nti eddiini yaffe yonna n'obulamu bwaffe bwonna bwetoloolera ku Qur'ani eno ey'ekitiibwa. Nti edduniya yonna kwetambulira. Era mwe muli obubaka bw'omutume sallallahu alayhi wasallama obwamuleeta ku nsi kuno eno. Kitegeeza nti omubaka sallallahu alayhi wasallama okufa n'ava mu dduniya muneeno yaleka nga tulekedde ebyo byonna ebiri mu Qur'ani fe okubeera nga tubitwala mu maaso mu kubisomesa abalala n'okubyagazisa abalala. Tuleme kugayaalirira kitabo kino eno ng'abalala bwe baagayaalirira ebitabo byabwe mwabo Allah subhanahu wa ta'ala be yassaako ebitabo n'obubaka okuva gy'ali. Therefore, tubula tweyongera okwebaza abo bonna abafumiitiriza ku Qur'ani ne bagisomesa mu mizikiti, mu masomero, mu halakati zonna ez'enjawulo. Abasomesa abantu tafsiri, abantu abasomesa tajwidi, abantu abasomesa all entities zonna ezeetoloolera ku Qur'ani ey'ekitiibwa. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala omulungi abanyweze kuba muli musimu wangu naye tawfiiki yonna everi Allah subhanahu wa ta'ala. Taib. Kakati bwe tuba tusoma Qur'ani ey'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga bwe twogedde, nga bwe tukimanyi nti omuntu yenna anoonye irimu, naffe abasiraamu ffenna kuba tukimanyi tuyitibwa ummatu iqra, umma ya kusoma. Nsosayati yaffe Allah subhanahu wa ta'ala yatukutira okubeera abantu abakola ki? Abasoma. Wakadhalika hatta Qur'ani nti aya Allah subhanahu wa ta'ala gye yasoosa okuseeryo omubaka sallallahu alayhi wa sallama yali yakumulagira kukola ki? Kusoma. Therefore, naffe ffenna mu bintu bye tuyina okwekwatako ennyo bye bintu ebituzza eri okukola ki? Okusoma. So mbakuutira bakama bange nti bwe tuba tumaze halaka, at least get a book and a pen or try okulaba nti osoma extensively, because essaawa gye tunaamala nga waneeno bajama temala. Mukitegedde? Temala. Oba weetaaga nti ofuneyo akadde akali secluded nga kako ne Allah subhanahu wa ta'ala wo mu field y'okunoonya ki? Ey'okunoonya irimu, such that obeere ng'oyongera ku ebyo abawalimu bye baba bakuwadde. Olw'ensonga
Nteirimu yonna jetu kunganya ederi y'abantu kyekimu ku bintu ebisinga okubeera ebikulu mu bulamu bwaffe. Naddala irimu bwejja mu layini ng'ennyonnyola Qur'an ey'ekitiibwa oba okututegeeza Qur'an ey'ekitiibwa n'ebyo byonna Omutume sallallahu alayhi wa sallama bye yatusomesa. Olw'ensonga nti abantu abawandiise ku kunnyonnyola Qur'an bangi, naye ate information eno okubeera ng'etuuka eri abantu bano abalala ababasigadde, ate chances zibeera ntono. Era y'ensonga lwaki twazze okugezaako okulaba nti abawalimu bonna abasobola okubeera nga bateekawo halakati ez'okunnyonnyola Qur'an babeere nga bakikola, such that abantu babeere nga bategeera obubaka Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatuteera mu kitabo kye. Kyovulaba Mwenyezi Mungu atugamba baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mayeyo nti amatendo gonna gage Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yo eyasse Qur'an ey'ekitiibwa ala abdihi eri omudduwe Omutume sallallahu alayhi wa sallama, naye ng'ateno Qur'an gye yamussaako lam yaj'al lahu iwaja, teyagiteekamu kubuzaabuza wadde oba obukyamu bwonna oba okubanga mulimu information etali ki etali ntuufu. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu aya endala, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti yayawukana yagulumira Allah subhanahu wa ta'ala oyo eyasse Qur'an ey'ekitiibwa eri omudduwe Nabi sallallahu alayhi wa sallama, liyakuna lil'alamina nadhira, kisobole okubeera nti abanadamu bonna ebitonde byonna Allah subhanahu wa ta'ala bye yatonda bisobola okutegeera warnings za Allah subhanahu wa ta'ala zaba ayagala tufumiitirizeeko n'okutegeera. Wanano tutegeera oba tumanya nti Allah subhanahu wa ta'ala w'ekitiibwa okutusaake Qur'an, Qur'an eno yajja nga waliwo ensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yajitusindikira nabiranga ateramu obubaka bwonna obujirimu. Therefore nti omusiraamu yenna aina qalbun salim, omutima omulungi omunywevu eri Allah subhanahu wa ta'ala, we aina okufuba okulaba nti asome Qur'an nagezaako kukola ki okugifumiitiriza. Therefore Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an eno yajiatuwa tusaba atuwe mitima eminywevu era emigumiikiriza mu kujitegeera. Therefore Allah subhanahu wa ta'ala atuyitanga abantu fenna atugamba ya ayyuhannasu type. Ya ayyuhannasu kitegeeza ki? Kitegeeza tuyina nida biri mu Qur'an empita za mirundi emeka? Ebiri. Imma Allah subhanahu wa ta'ala atuyita abantu fenna fenna, eyo nida jama'i ya fenna fenna, it is general, eba mu jama'a tewali gwasosodde. Ne wabawo nida ngeri khas ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhannabi. Have you understood? Kakati empita zino ez'emirundi ebiri zitegeeza ki mu bulamu bw'omuntu afumitiriza ku Qur'an? Allahu subhanahu wa ta'ala bw'agamba nti ya ayyuhannasu, Abarabu bagamba nti nida bwejjanga egamba ya ayyuha, obudde obusinga ebeera mu sighatul jama', nti Allah subhanahu wa ta'ala ayita bantu bangi in general.
naye bwaba omu kyokula bora bayina ekigambo nga ai kati yakitegeeza abayisa atya abayisa omu taib kati ya yuhannasu listen clearly ayuha aborabu bakozesa nida eyo nga bayita ekintu ekiri ewala ate ekiri okumpi ne bakozesa ai but a point to note Allah subhanahu wa ta'ala tugamba mu Qur'ani yekitibwa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika paka aya jekola chijekoma nti Allah subhanahu wa ta'ala bantu bonna buli wabeere wabali basatu ye wakumeka wakuna bwawana ye wakumeka wakutano bwawa batano ye wamukaga at any time bwe mubeere bamuli banji فالله سبحانه وتعالى حاضر وموجود واري at all times ekitegeeza nti teri wala naffe aye ndalere mu surat al-baqara mwenyezi mungu atugamba nga abasajja bameze okujja omutime sallallahu alayhi wa sallam bamugambye ya muhammad owaigwe muhammad hey katono ogwo tugamba bulijjo abaidun ali wala tumuyite oba ali kumpi tumukoboleo katini kati bamalukugira ibigawo bitu ya khabaya basajja bajahili abasi bainda obwongo bwabo katonda bwali sibutegirika bulungi na ye bwe bamalukugira ibigambe ebyo Allah subhanahu wa ta'ala kwekusa aya بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي بك آية جيكما آيين الله أغامب بكوي صلى الله عليه وسلم انتي أبدو بانجي abantu bakubuuzizza ku Katonda waabwe bagambe fa inni qarib ndi kumpi nnyo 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 era ekimubeeza okumpi ujibu da'wata da'i idha da'ani okubeera nga ddamu okukowoola kw'oyo yenna abamukowodde oba abamusabye mukitegedde kale wano tutegeerawo ki nti Katonda ali kumpi naffe Eri mu sura Qaf mwenyezi Mungu atugamba nti ali kumpi mu makulu ga aya ali kumpi no mwana adamu min hablil warid aqrab wa kumpi nyo bali ku lusegere nyo na feyo yani he is so close jetuli no kusiga emiswajiro jetuli na mbulage jitwale ki itanafus and so on and so forth kakati ebyo nawe tubigatta awamu tutegeera munti Katonda ali kumpi naffe kitegedde naye lwaki ate wabatu yita atugamba ya ayyuhannasu nakozesa format ekozesebwa ngoyita owewala yetu nga Allah subhanahu wa ta'ala ali kumpi naffe ekyo abawarabu bana tafsiri bagamba nti ekyo kikozesebwa ng'oyitibwa olw'okutegeezebwa ensonga enkulu eddako oluvannyuma lw'okuyitibwa mukitegedde kakati nti buli w'osoma n'olaba nga Allah subhanahu wa ta'ala ayise naga ya ayuha ya ayatuha because eri esoigatu ta'nif awo oba oyina okufumiriza n'omanya ki ekiddako mwenyezi Mungu agambye ki Chovula banti bwe tuba tukowola mu dua. Yeah. Situjabi igira bujo dayo because tetwagala ate ebintu bibere bingi. Naye with time inshallah buli kimuntu jja kituka ko mpola mpola. Naye katudde ku aje tubadde twagala okwogera ko because we are still on the introduction. Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti ya ayyuhannas abange mu abantu qad ja'akum burhanun min rabbikum
mujiddu oba mufunye akabonero okuveri Allah subhanahu wa ta'ala mlezi wamwe wa anzalna ilaykum nuran mubina ntate Allah subhanahu wa ta'ala na tusa kwe kitangala ekyo yolefu ekitali mukubuza buza wadde eyo aya eri mu suratu nisa ya 10:7 Mwenyezi Mungu natugamba aya endala Ya ayyuhan nas abange mu abantu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum mujiddwa oba mufunye oba muleteddwa ekyo kwebuulirira nakyo okuveri Allah subhanahu wa ta'ala mlezi wamwe nga si kya kwebuulirira nakyo kyokka wabula washifa'un lima fi suduri la ilaha ngate cha kuonya endwadde ezo zonna eziri mu mitima teri iyo ndwadde nzibu za kuvumulanga endwadde zo mu mitima tewali yodwairo jiba janja bamputu tewali yodwairo jiba janja bansalwa tewali yodwairo jiba janja babukukuzi yahe not until when a person sits down nabi kule kulani ya Allah subhanahu wa ta'ala yaqinan nasoma ebyo Mnyezi Mungu byaba amugamba mukulani ye kitibwa ati nabifumitirizako and then umuntu namaliriza ngo mtima gwe guteredde spiritually nadda munteko nabisinzo kwonona umma ya fe today I think it's because we lack spiritual healing abantu mtima mitabangu fudaye Allah ta'ala alam tayib washifa'un lima fi suduri nti kulane ewonya endwadde ezo zonna eziri mchi mu bifuba by'abantu nekirala wahuda atenga kulane yenyini eno Allah subhanahu wa ta'ala je yatua cha kulungamia tis a source of guidance no mtu yenna abiranga taina chimulungamia mu bulamu within aba taina jagenda kudda wakadhalika anti mbulambo msilamu the first source of guidance jali na ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala je yatusindikira eranga wa rahma cha kusasira lilmu'minin eria babakiriza aya hiyo eri mu suratu Yunus aya ya 5:7 Allah subhanahu wa ta'ala tugamba قل يا ايها الناس اغامبو متومه صلى الله عليه وسلم منيز مungu ngamuragira muganti bagambe abange mu abantu qad ja'akumul haqqu min rabbikum amazima gonna gazeje muri obagajaje muri obagajaje tuli ngagaveri Allah subhanahu wa ta'ala mrezi wa fe famani tada noyo yenna abalungamye nago Oye nasalawo kutwala obulungamu ngabuva mu mazima gano agaveri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa innama yahtadi li nafsihi aba alungamiza moyo gwe aba alungamiza mtima gwe kitegeeza nti fo kulungama kwa fe Allah Subhanahu wa Ta'ala sinti yafunamu wabula fe faba funyemu era faba baba wonye nawa man dalla fa inma yawlu alaiha nawa bonna abasalawo kuleka obulungamu obwajja okuveri Allah subhanahu wa ta'ala wewavo ewa Allah subhanahu wa ta'ala ngabujja jetuli kitegeza fa inma yawlu alaiha yike nyini era aba yebuziza kitegeeza tino okubula kwe kulijali type mu aya ezo zitusomye waguru eyo aya esembye eri mu suratu Yunus I think it is 108th verse aya ezo zitusomye waguru tujamu ebitendo ebinene okuba nti Qur'an eno gye tuyina ekisookera ddala Burhan
kabonero, it is a symbol. Nti mububonero omusiraamu bumanyi bwako ye Qur'ani. Sometime back I was reading something mu magazine and the person wrote about the Qur'an. Na gamba. Mumanye nti okwerabira Qur'an, it is a sin by the way. Naddala bahufaza abakwate Qur'an ya Mwenyezi Mungu. Na bonna abalina kye balina mu Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuba okuba nti oyina newe kibanga olaba nti kitono mu Qur'an mu bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala, don't look at it as something small. Kuba bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala si bitono. So boba ngoli hafizu totunulire muntu aina tabati ya damu tuno mugawo wai goli hafizu tabati ya dava wano. No, not at all. It is not okay. Kuba yake kiri chaina si chiche. He is entrusted with something great. Ewe bigambo byani? Bya Allah subhanahu wa ta'ala. Kati omuntu yenna kyaba ayina mu mutwe mu Qur'ani, you have to respect that. Manya nti taklifu yawo weri. Oyina okweyongera okulaba nti onyweza ekyo kyokola kikyolina. Because when you happen to forget, why? Gugwa abeera omusimu kubanga Allah je nuru ye mutwe gwe yafe. Kitegeerekese. So we have to try as much as we can. Nti bwobo inacho ina mu Qur'ani, berango fayo okulaba nti osigalo rajaha, osigalo revisinga, ngodingana okulaba nti kikuvamu. Kakati tumanye nti one of the symbols omusiraamu zaalina, one of the signs omusiraamu zaalina ezimulaga nti mbutufu Mwenyezi Mungu alina kyeyampa ekyamaanyi ye Qur'ani. Ekitende ekyokubiri kyetujja mu aya zetusomye waggulu, anur yahe kulane nuru yahe kulane kitangala. Bobo tambulira muzikiza, these guys who go into the mines, about the gold miners, now era bonna abayingira mu tunnels wansinga bayina ebyobugagga bye banoonya, yabe ekirembe n'ebifo ebirala. When you enter into that tunnel that is too dark without a headlamp, you're in trouble. Kuba toyina nuru ekola ki? Egenda kuyisa muziki zeno mwoyagalo yita yake. Wakadhalika obulamu bw'eddunia buneeno eri omwana adamu yenna bubeera nzikiza until he gets a source of light egenda okumuyisa mu makubo g'eddunia ganeeno agajjudde ekizikiza. And that source of light that a Muslim was given ye Qur'an yahe. Kati Qur'an bwebanga tefuuse nuru mu bulamu bwo, kitegeezo firiddwa. Therefore ti omusiraamu after knowing nti aina kabonero Allah subhanahu wa ta'ala kiyamukwasa nga ye Qur'an, then he has to acknowledge namanya nti the source of light he has ye Qur'an. Kitangala jali. Tayyib. Ekirala kye tuyigamu mu bitendo bya Qur'an mawaidha. Allah. Kyakwebuulirira. Ky'ova olaba nti umma yonna, ennyumba yonna eteekwa okubaamu abantu abagisomerangamuko ku Qur'an. Ku nnyumba y'omusiraamu lwaki olunaku luziba ng'Qur'an sibagisomeddeemu? Mukitegeera. Olw'ensonga nti kyakwebuulirira kye tulina. Baako at least halaka gy'otuulamu osome ku Qur'an bakusomese. Have you understood? Olw'ensonga nti kyakwebuulirira. Ky'ova olaba mu bimu ku bye tusoma mu abo abaatusooka abatugamba nti man arada sahiban fallahu yakfihi. Tyo yenna ayagala mukwano gw'omulungi Katonda wamumalira. Waman arada mu'nisan falqur'anu yakfihi. Naagala ekyokumubeesabeesa ekimuzza, ekimutereeza omutima, ekyokwebuulirira nakyo falqur'anu yakfihi. Qur'an yemumalira. Waman arada maw'idha, nayagala ekyokumusomesa ekyokumuzza, falmautu yakfihi, okufa kumumalira. Because death is a reality, we can't escape that. There is no reason as to why a believer should live worried because he's going to die.
After all, you pray, you do everything good. But sawa Allah subhanahu wa ta'ala twale bulungi. So ntio chokwebulira okufa kuba kumalira omwana adamu. Na ye wa man lam yarda biha ulai fannaru yakfihi. Na yoyo yenna aba atamaliddwa n'ebyo ebisooka waggulu. Fannaru yakfihi. Amaliriza omuliro gwe gukoze ki? Gwe gumumalidde. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atukingiriza omuliro ate atuweja naye ekitiibwa. Ekitendo ekirala Al-Qur'anu shifaa. Qur'ani kyakuwonya. Bajamaa, Qur'ani kyakuwonya. Apparently, abatunula mu statistics ez'ebintu eby'enjawulo ezifuluma naddala mu magazines ne journals ez'enjawulo. You find out nti abantu abasinga obungi, besides cancer, stress has become a very common disease mu bantu. Hatta n'abavubuka abato. But not until when religious leaders find a solution, eyokuzza abaana adamu eri ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala wawe, abavubuka abato, bakadde baffe, and all entities abantu ze bawangaliramu, then awunno cases za stress zijja kendeera. Psychological breakdowns zonna zijja kendeera. Because ensonga lwaki Allah subhanahu wa ta'ala atuwe ebigambo bye? Why? Gwe ebigambo bya Katonda we yakuteeka mu dunia, webasi bisobola kutereza, then what will make you upright? Kakati nti abavubuka kubafa abasinza okubeera mu issues zino. Uwira abavubuka muvuka yawonse ku kizimbe, uvuka yakoze kino. Abalina ensaalwa yahe. Ikurani kyovola batulina okuddayo tugisome, tutandike okubeera nga tukola ki, nga twetereza. Kuba yeewonya ebyo byonna ebiri mu mitima gyaffe. Ekirala huwa alhuda. Qur'ani is a source of guidance. Eri bwe tuba tusoma aya gye twatandikiddeko nayo mu suratul Baqara, nga Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti dhalika alkitab la raiba fi, nti ekitabo ekyo kye mulaba, kye musoma, kye mulina, la raiba fihi, sikirimu kubuusabuusa mukyo. There is a reason as to why temuyina kubaamu kubuusabuusa. And that reason is hudan lil muttaqin. Olw'ensonga nti kiruŋŋamya abo abatya Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati gwe ekuba erikutwala eri Allah subhanahu wa ta'ala, ng'ate Qur'ani yeyina okulikusomesa n'okukuluŋŋamya gye liri, then why should it carry wrong information? Why should it carry misleading information? Why should it carry information that is half-baked? That's why scholars say half a doctor costs a life and half a sheikh costs a faith. Ekitegeeza nti mbimu abo wali mu bye bamanyi nti bw'oba osomesa abantu Qur'an, explain it to them very well such that imani yabwe teyononeka. Nti naawe okubeera ng'obulungi bw'obudde eri eddiini n'okudda eri Allah subhanahu wa ta'ala, you have to try as much as you can okulaba nti kino Allah kye yakuwa ekiyina okutereeza okudda eri obuluŋŋamu okikwata bulungi. Otherwise faith yo eba egenda kukola ki? Eba egenda kusalika. Mpitegedde. Ekirala Qur'ani eno rahma. Bajama, Qur'ani kyakusaasira kinene nnyo. Although abantu abamu I think tebakifumiitirizaako and they don't know, naye nga Qur'ani kyakusaasira kinene gye tuli. Kyakusaasira kitya? Owaegwe bw'otasoma Qur'ani ejja n'ebajeeriya, akuba onoofuna? You won't. Kakati Allah subhanahu wa ta'ala mu kusaasira kwe gye tuli kwe kuba nti yatusindikira obubaka obutunnyonnyola ebyo byonna ebituzza eri okusiima kwe. Have you understood? N'ekitendo ekirala alhaq, okuba nti Qur'ani ya mazima. Kyekyo kye tulina mu bulamu bwaffe ekyamazima. First
of all, these are Allah subhanahu wa ta'ala's words. Echo kubanti bigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala. Echo chitumalira bajamaa. It is enough for us. Olaba obeera mu kibiina lekichara nakuwe big pamphlets naga yakigenda osome bino wotabisome you are not going to pass. Nosa omusajja amala ennaku nga teyebase nazuuka winter olusi ne subuhi nemuyitako nakola and so on and so forth such that yakola ki ayita naye nga bino byaliko nelekichara olusi atula nanoonya nanoonyereza and then he compiles, then he brings for you the pamphlets for you to read. Naye omwana adamu afuba okulaba nti akola ki afuna ekimuyisaawo. Wakadhalika bajamaa, okuyita ku nkomerero tubeerenga tutuuka eyo gye twagala, tulina okumanya nti tuyina ekisinga okubeera ekyamazima, ekisinga okubeera ekituufu okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala omulezi waffe nga kiri mu bulamu bwaffe. Wa hadha huwa alquran, nga ye Qur'ani ey'ekitiibwa bakadde bange. Nafe chibuzo chetuina. Fa aina kulubu almu'minina walmu'minati an kitabi rabbihim. Where are the souls of the male believers and the female believers upon the Quran that came from Allah subhanahu wa ta'ala, their Lord? Chibuzo chetulina. Chetuina okufumitiriza anga kubuliru nako uru jambula muwa fe. Nti emitima gyaffe giri wanga abakkiriza abaami n'abakyala ku kitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala omulezi waffe kye yatuwa. Era eby'ensonga lwaki tugenda okubeeranga wano buli Sande okufuba okulaba nti tugezaako okunnyonnyolegana, okwezza obuggya, okubaako bye tweyigiriza, okubaako bye tusoma nga tubijja mukitabo kya Allah subhanahu wa ta'ala waffe, nga tu reflecting, nga tufumiitiriza ku aya ez'enjawulo mu Qur'ani, okutandikira ddala ku butya Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatusaako obubaka buno. Era lwaki? Era abakkiriza bonna, abasiraamu bonna, ne societies in general zonna ezeetaaga okubeera nga ziruŋŋamizibwa n'ebyo byonna ebyava eri Allah subhanahu wa ta'ala. Nti omuntu yenna ayagala okubeera ng'obulamu bwe budde eri obulungi, budde eri obulungamu mu dduniya muneeno ne ku nkomerero, nti ayina okubeera nga yeekwata ku Qur'ani ey'ekitiibwa. Olw'ensonga nti oyo yenna eyeekwata ku Qur'ani abalibwa mu bantu ba Allah subhanahu wa ta'ala, era abo Allah subhanahu wa ta'ala basiima era babeeranga ayagala okubeeranga atunulako. Olw'ensonga nti ekyo oba okirese obeera ogudde mu kinnya ekinene. Today nga tumaliriza halaka ya leero oba sessioni ya leero, twagala tunuulire ku kufumiitiriza Qur'ani, ku kufumiitiriza mu Qur'ani n'ey'ekitiibwa. Abantu balimu emiteeko egya esatu majorly. Nti wotuba tuyire Qur'ani, for example here, and we are going to read it, or we are going to reflect upon the Qur'an. Abantu balimu emiteeko egya esatu majorly. Ng'omuteeko ogusooka, qismun a'rada an kitabillahi. Omuteeko ogusooka nga gwo completely gwakuba omugongo, gwesamba ekitabo kyani kya Allah subhanahu wa ta'ala. They left it alone. Tebagala na kitunulako. Era omuteeko ogwo, haulai khusama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yawma alqiyama. Abo be bagenda okujja ku lunaku olw'enkomerero nga balina ebizibu, badduka eri omubaka sallallahu alayhi wa sallama bamugamba, yake tutase, ebintu bitabuse. Era abantu abo Allah batugamba ke eri mu suratul furqan aya ya 30, Allah agamba nti waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura la hawla wala quwwata illa billah.
Tumbaka sallallahu alayhi wa sallama. Ali jama soga Allah mrezi wa mugambe ya Rabbi. Ay Allah mrezi wange. Inna qawmi. Umtume inga gamba Allah wa mugamba antimazima Allah. Abantu banga abantu bechibinja change ittakhadhu hadhal qur'ana mahjura e qur'ane no bajisenguka tanbih a point to note you should never be among abantu abo nabbi bagenda okuyimirira maso ga katonda we nga gamba anti basenguke qur'ane nga nawe muli techiva yo complete and also okubanga mbantu abagenda okujanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba katonda we nti abantu bano ai Allah basenguke Qur'ani ne bajikuba mabega nga ne haji gundi mwali hajeti gundi mwali sheikh gundi mwali ya kibasi chikola chi si chivayo. We are not supposed to be included in such a group. Taib kakati yeyo seshwe de group jeri nena yo sawa Allah subhanahu wa ta'ala ajize babiringa batira bulungi those ones who want to extensively know okumanya baniya babase unke kulane eliyo Ibn al-Qayyim yanyonyola abantu abo mu bantu bana groups nya naye inshallah tujja batukako tuberenga tukola chi ngatupa nyonyola type ekibinje kyo kubiri nti bwaba ina Qur'ani oba Qur'ani we baweri bajifumitiriza ko bati a kesmun yatlu kitabullahi ta'ala grupo bechi binye cha bantu nga basoma ekitabo cha Allah subhanahu wa ta'ala lakinahu naye lam yastash'ar 'azamatuhu ngateba they don't feel obuzito bwachi nobuguru mivubwachi bwa Qur'ani ne yekitibwa walam yudrik ate eranga tebanna bana kutuuka kufumitiriza hakikata hu obutufu bwayo nobunene bwayo necho cheyeti senga ye Qur'ani ate walam yaqifa ala sultanihi ngira tebasubula oba nga teba fumitiriza okubera nga bategera obu obukulu bwerina mu bulamu bw'abaana adamu oba mu bulamu bwaffe walam yadri aina ijazuhu ngali tebamanyi n'ebyama ebigirimu ebyekusifu ebiri mu aya za Qur'ani ey'ekitiibwa n'ebyamagero ebigirimu n'ebyamagero ebiri mu aya eziri mu Qur'ani ey'ekitiibwa they don't know era igrupe eyo zezimu kulwachi we are here always ngaba walimu okulaba tugezaako kunyonyola ekulani eno bajamaa lwachi ya habrillahi almatin gwe mugwa Allah subhanahu wa ta'ala gwe atukwasa oguta kutuka atenga mnywevu gutu ino kwekwa atako egrupe eyo kusatu qisbun yuraja kutubu tafsir. Hei, grupu jeri. Hei, nga waba soma. Ni wabi faizi nge vitao vya tafsiri. Uja msangali mjalalaini. Alimia Ibn Kathir. Alieno aigide. Hata nga ingire ni ya Sha'rawi. Wabana ingire ya Tahir Ibn Ashur. No msangali tafsiri zonanga. Msanga kula chi. Azeto lola. Nga wala huu himmatun fi fahmi kitabillahi. Nga Allahi msaja ya gala nyo kutegiri chi. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ee. Lakinahu yashuru bi anahu mazala baidan anitadaburi lhaq. Nga halabida dalambutufu. Okufumitiriza kwe. No kutegera mazima oburunji oburi mchitabu chino cha soma. Nechageza kwa kunonyereza. Buchari wala. Abono. Wali akatabu. Baka ita Marahilu Thiman. It is a very good book. Na woku baka limu luwarabu. Awata manjiru luwarabu yake mkareke. But we will try to ja compiling anga knowledge zenja ulo. Then we come here and we present it. Tufuboku lava and at least finger wali mtufunamu. Because
it benefits us more than nabalala baberenga batuyigako nafe tuberenga tubayigako. Therefore ebyo bibibinja baze groups esatu ezo ezigezaako kufumitiriza Qur'ani mu ngeri ezenjawulo. Kakati tugenda kusembyayo ebigambo bino wammanga. Kala Shatibi. Shatibi abasoma tajwidi mumanyi Shatibi kikyategeeza butudda mu field ya Qur'ani. Shatibi ono atunnyonnyola atugamba ng'agezaako okutudrawingira ekifaananyi eky'ebitende ebiri mu Qur'ani. Naki Qur'ani kyetegeeza mu bulamu bw'omwana Adamu. Kala Shatibi. Wa inna kitaba Allahi awthaq shafi'i wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu alfata yarta'u fi dhulmatihi min alqabri yalqahu sannan mutahallila. La ilaha illallah. Ebigambo bineno Shatibi atugamba. Tuwa inna kitaba Allahi awthaq shafi'i. Nti mazima ddala ekitabo kya Allahu subhanahu wa ta'ala awthaq shafi'i. Bwe bukakafu bwe tulina obusinga okubeera obunywevu mu kubeera nti kigenda kutuwolereza ku lunaku olw'enkomerero. Wa aghna ghana'in wahiban mutafaddila. Era nga kyekye omuwendo mu birabo bye tulina Allah subhanahu wa ta'ala bi yatuwa. Wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu. Era nga ye companion, ye mukwano gw'omuntu asinga gwasobola okubeera nga naye ku lusegere nga wallahi emboozi ze tezibowa ate nga tezikoyeka. Kyofuula abantu abasoma Qur'ani bajamaa nga bagifumiitirizaako nga bagimanyi. Ekurani tebagikoowa. Lianna alquran la yumallu hadithuhu. Ekurani emboozi egirimu tekoyeka tebowa. Era bwe tulituuka mu maaso awo tujja kunnyonnyola ekigambo suura kitegeeza ki, lwaki essuura z'Ekurani baziyita bwe batyo. Nti Omuarabu yali annyonnyola n'agamba nti ekigambo suura mushtaku mina suur kiva muki mu glass, yani etymology. Ekigambo kino baba bakinnyonnyola terminology yakyo nti kiva muki mu kigambo like a glass erimu ekyokunywa. Wa suur kitegeeza nti buli wonywa ekyokunywa kineeno because of the sweetness that is found in this drink you're trying to take, it forces you not to stop on one sip, but rather it forces you to take another sip until the drink gets done. Then you even be forced to go back and then you ask for another drink. Mukitegedde? Wakadhalika ekigambo suura kikitegeeza nti olw'obuwoomerevu obuli mu Qur'ani ey'ekitiibwa. Nti the more you read one surah, it forces you to go to the next surah. Then this one forces you to go to the next. Then have you, I think you get the point. Nti omuntu amaliriza takowa. Nti olw'obulungi obuli mu Qur'ani gy'asoma, you finish one chapter, you finish one surah, n'ogenda ku ndala, neno nekuforcing okugenda ku ndala, amakulu g'ekigambo suura we gava. Kati obwe bulungi obuli mu ki? Obuli mu Qur'ani. Nti ono aba agifudde mukwano gwe takuwa wa mboozi eva mu Qur'ani eno. Watardaduhu yazdadu fihi tajammula. Nti n'omwanadamu gyakoma okugiddingane Qur'ani tazdadu fihi tajammula. Obulungi bwayo gye bukoma okujja nga tebukoma. That's why you will never hear a Muslim asking for an updated version of Al-Fatiha. He's not there. Yet every day, five times daily, by Imam Baso Masureja,
emu al-Fatiha jibadingana jibadingana uva wadogede China okomewo odewa everywhere you go buli wona wonotuka eswala batandika na China al-Fatiha na yesi waliyo yali akoye nasuka naga abana inza al-Fatiha njikoye but later ye mpya it has never happened at all kali bajama iyo ya Qur'ani kama msajja wagamba ntu watardaduhu yazdadu fihi tajammula nti oli jako mokudde eri Qur'ani bulikadde jeko mokubere nungi jali jeko mokumunyamira therefore hatta nti omuntu ne watu ko kuyingira mu kaburi fi dhulmati mu kizikiza kijujuddemu asanga yo Qur'ani eno jiyasomanga mutahallila ngemwaniriza ngemulinze bajama bakutiranga nange sereseyo okuba mwaba abantu abawa Qur'ani obudde bakama bange ebigambo bibeera bingi olusi byetuba tujjeyo byebisinga okubeera ebitono netubakutira okweyongerangayo to read extensively mwongereko kwebyo abawalimbe babatadde ku table olwensonga nti mwemweyongerayo olusi mufuna na bingi ebisinga ku byaffe byetuba tukoze eki byetuba tujjeyo wana na wetubasabira please mubere tubere abasiraamu abasoma abasiraamu abanonyereza abasiraamu abafuba okulaba nti because they say a man is what he reads omusajja abere ekyo kyasomye omuntu abere ekyo kyasomye ona kuteruziba okujja ko ngo inache weyongedde ko mukusoma mukitegete therefore tujja koma wano olwalero naye tubebaza okubeerangawo okufisanga wakadde it is not easy na itsawa Allah subhanahu wa ta'ala basime era abawe mpere nene mukwerekereza kona mwebale nyo okubeerangawo mulaba salam tv nembeera ko byembeera muyiga nokuyigiriza nebe byonna byemutuusaako engalo ng'abatonde ng'abanadamu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala bibanguyirize ebyo na byemwetaaga mu bulamu ebirungi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abibanguyirize okubituukako n'ebyo ebibi byonna ebibanakuwaza tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ibasembereze wala ate abere ng'abanguyiriza okuyita mu bigezo byonna ebiba bibatuuseeko mu bulamu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abaina abaana abere ng'abanguyiriza okusettinga goals ennungi mu baana baneeno ate zemba msettinze tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abanguyirizo zituukako tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abaana bano baba tuwadde abafuule ebitangaala mu bulamu abafuule ekintu ekirungi abazadde kye beeyayanira okutuuka nga balaba ate tusaba Allah subhanahu wa ta'ala byonna abazadde bye beetaaga mu baana baabwe birungi bibeere nga bituukirira tumusaba Allah berenga byangu ya kuba ya muinza kwecho. Bona baina maka, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Aga watere mevi tangala, awatere mubu runji, awatere mubu gumi ikiriza wakati wawubona wabira wagalimu. Nevi zibu yon nevi galimu nga maka, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Abisembeze wala ate abiringa gateka mubu runji. Tusaba Allah, owe chitiwa. Atuanguirize okunyweza imani ku mitima jaffe n'okugoberera ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatuagalamu tumusaba Allah atuanguirize okumwagala n'okwagala amateeka ge n'okugateeka mu nkola tusaba Allah tufuule abasiraamu abalungi atufuule abantu abalungi abalabibwako buli omu ne babeera nga beesiimu olw'okuba balabye ku muntu omulungi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusasire fena mu dunia mneno atuanguirize byonna byetwetaaga atukingirize byonna ebizibu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusasire bakadde baffe bonna abakyali abalamu mu bo tusaba Allah abanguirize buli kimu mu bulungi ate ebibi byonna abirenga ebakingiriza abatuva ku maaso tusaba Allah subhanahu wa ta'ala jibali abasasire ate nafe tuli batuuseeyo atusasire fena tuke mu maaso ge nga tusiimye tusaba Allah owekitiibwa atuweja naye y'emirembe ewatali kusooka kubonerezebwa wadde okubalibwa
Olwensonga Allah subhanahu wa ta'ala janaiye hata ajigaba olw'okwagala kwe n'okusiima. Tumusaba Allah asiime atuteeke mwabo abagenda okubeera mujja naye ey'ekitiibwa era ey'emirembe. Allahumma amin. Barakallahu fikum wajazakumullahu khair. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abakuume abawe embeera ennungi. Nateera tuddemu okusisinkana omulundi oguddako nga ffenna Allah subhanahu wa ta'ala atusiimye ate nga tuli mwabo abagenda okubeera mu wiiki ejja nga tuli balamu, nga tukyali basiraamu, nga tuli bantu balungi. Mwebale nnyo okubeerangako ku Salam TV. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ffenna atwanguyirize buli kimu. Until next week, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah.